Waawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati omukyalo ono yeddira nte. Omukyalo ono agambye nti ewaabwe bayitayo Ssembabule, ndowooza gye yalootedde ekirooto kino yaloose ng'ali waabwe Ssembabule, ndowooza ewa ssengaawe. Akati n'aloota nga bagenda mu kyalo ewa ssengaawe. Ogambye nti mwabadde mugenda, ndowooza nga mugenda okutuuka ewa ssengaawe, nza n'osanga omuntu gwe walwanaganye naye, ndowooza ngeri ya mwana, ne mulwanagana ne mulwana nnyo. Akati bwe mwalwanaganye, ndowooza mu ngeri y'okubakkaanyisa, obubaka bwo bugambye nti ne basalawo ensonga zitwalibwe wa mwami Kalooli. Mwami Kalooli nno oyo neighbor wammwe ya Ssembabule eyo. Akati ogambye nti bali babadde bagenda, gwe n'obaleka ne bagenda, wabula n'okyamako mu ttooyi awo. Akati bwagenze mu ttooyi, ttooyi wazisanzeko kateni nga ziringa ekkutiya, ziringa zino bulangiti z'edda, kateni eziri ku ttooyi okwo. Akati ttooyi gye wasoose okuyingiramu n'etakusanyusa, n'ogenda ku ttooyi eziri wammanga, nazo ndowooza n'ozituukako, kati n'ojja n'obeera ng'alambula ttooyi ezo. Naye ttooyi gye wasembyeyo okugendamu, ate wagenza ogituukamu n'efulumamu omusajja. Omusajja oyo yabadde muddugavu, n'afuluma n'agenda. Kati gw'ogambye mu bubaka bwo nti bwe yafulumye n'oyingira mu ttooyi. Okutuuka mu ttooyi yakusobedde. Ttooyi ogisitamako ng'eringa buno obutuuti obubeerako bappaasita. Ttooyi okusitamu okupama ate nga ekituli kiringa ekizibikire. N'oyagala okizibukule naye omutima ne gukugamba nti tokizibukula kuba si ggwe wakizibikira. Akati ttooyi ne zikusobera. Akati n'ogenda okupama ate nga ndowooza bbi ng'ayagala oba kugenda eno ebbali ku kaseminti. Akati ndowooza bwe wafulumye ate wagenza okulaba nga bano abaagenze ku nsonga z'emisango zino okubakkaanyisa nabo bakomyewo. Akati bwe baakomyewo, wabweru awo wasanzeewo obwana nga nabwo ndowooza buzze. Akati mu bubaka bwo ogambye nti wagenza okulaba nga ssenga yennyini oyo ajja, yazze n'ebintu byakutte mu ngalo, mulimu obutittiriri, mulimu ebibajjobajjo, naye nga bya biti, nga bya miti. Akati ssenga awo n'akubuuza nti bino obimanyi, ng'abikwatidde mu kibatu, n'omugamba nti sibimanyi. N'akubuuza ku nsonga y'ensundo oba ozimanyi, n'akubuuza ensundo nti ozimanyi, n'addamu n'akubuuza nti enkyakya, n'ayogera ku nkyakya. Akati n'amala n'akugamba nti n'ayogera ku muti gwe bayita omuwaawa, naye ng'ebibajjo bino eby'emiti bireka byavudde ku muwaawa, era n'ayogera ku busundo obwo. Akati sijja kukulwisaayo nnyabo eyeddira ente era ng'oli mukazi munyolo, era nga bajjajjabo baava Bunyolo, era nga Lubaale watereezebwa mu Kiganda n'Ekinyolo, atudde mu Buganda n'Obunyolo. Akati njagala nkunnyonnyole bulungi, nkujja amaggwa osenvule. Mukazi wattu oli mulonde, mukazi wattu oliko empewo z'ewammwe, era empewo z'ekika zonna zikuŋŋaanidde ku ggwe, era ggwe oliko obulonde bwa Lubaale. Oyinza okumbuuza nti butya, kati njagala otuule bulungi nnyo, nkujja amaggwa osenvule. Akati nnyabo yeddira ente ng'oli mukazi munyolo, era nga gwe Nambi na Saazi oli mukyala wa nte yeddira ente. Akati njagala nkunnyonnyole bulungi obubaka bwo buno. Kakati okuteekateeka okugenda mu kyalo n'osanga omuntu n'olwanagana naye, oba mwana wa ssenga oba wa kkojjo, babiki byonna kye kimu, ne mulwanagana ensonga ne bazitwala okubakkaanyisa. Kitundutundu ekiriwo ekirimu empalana wakati wo n'omuzimu ogwa Lubaale. Omuzimu ogwa Lubaale embeera gy'oyitamu olwanagana bulwanaganyi nagwo. Kubanga ogambye nti n'olwanagana n'omwana ensonga zitwalibwe mu kyalo babakkaanyise, zitwalibwe wa mwami Kalooli. Mwami Kalooli oyo ye neighbor wammwe, mugende babakkaanyise. Ekitundutundu eky'okugenda babakkaanyise kye kitundutundu abantu kye bayitiramu okugenda okusamira.
buli lwe mugenda okusamira ne mukuba engoma empewo ne zivaayo, oba ogenze kukkaanya na lubaale, oba ogenze kuggyawo oluyombo oluliwo wakati wo ne lubaale. Era we wava enjogera egamba nti musamire omuwone. Ekigambo musamire omuwone nti kubanga lubaale abadde wa kubatta. Musamire omuwone, musamire owone endwadde, musamire owone okusoomoozebwa, musamire owone obwavu, musamire owone okujeregebwa, musamire owone okusoomoozebwa omuntu kwayitamu mu nsi. Ekituntundu ky'okulwanagana n'omuntu ne babayita bagende babakkaanyise mu kyalo. Mu kyalo ye wabeera okusamirira lubaale, mu kyalo ye wabeera eggayaŋŋano. Mu kyalo abantu bonna oba oli ali mu Kampala oba oli ali Bulaaya beekubira amasimu ne beewandiikira amabaluwa ne beebuulira ennaku z'omwezi n'olunaku olw'okugenda okusamirirako. Okugenda okusamirirako kubeera kuzza bujja mpewo zammwe, kubeera kuzza ebyo ebyabaggyibwako, kubeera kukkaanya mmwe abalya mmere wakati wammwe n'empewo, kubeera okuggyawo obusungu obuliwo wakati wammwe n'empewo, kubanga bulijjo zibakuba, bulijjo bulwanaganyi nazo. Buli lw'oyita mu mbeera ey'okusika omuguwa naye nga tutereezezza lubaale, kubeera kulwanagana na myoyo. Kati kyekituntundu kye walwanaganamu ne omuntu oyo gwe walwanagana naye babayita okugenda obbakkaanyisa, kyekitundu ekyokugenda okusamira lubaale. Kakati mu kugenda okusamira lubaale bakugambye nti si kye kirina okusooka. Kyekitundutundu ky'obalesse bo ne bagenda gye mubadde muteeseteese okubakkaanyisa gwe alwanye n'oli. Gwe alwanye ye gwe, gw'olwanye naye gwe mwoyo gukubanja, bwe butakkaanya obuli wakati wammwe. Kati mubadde mwetadde mudde ne mugenda gye mugenda okukkaanyisa, ewali olukiiko olwo olw'okubakkaanyisa. Totuuse wabula n'okyama mu ttooyi. Kye ki? Bakugambye bwe mubanga mubadde n'enteekateeka mu mitima gyammwe oba abooluganda, oba teriiwo naye nga mwandibadde mwandyetaazo giteekateeka ey'okugenda mukuba eŋŋoma, muyite lubaale, musamire, bakugambye si kye kirina okusooka. Era mukyesonyiire ddala, kubanga si kye kirina okusooka. Ekirina okusooka kwe kugenda mu ttooyi. Ttooyi kye ki? Ttooyi nnyumba ya Kabaka. Ttooyi kye ki? Kwe kusooka ensonga za Kabaka. Ttooyi bwe Bwakabaka. Ttooyi nnyumba ya Kabaka ey'ekyama. Ttooyi nsonda nnya. Ttooyi nnamumira. Sooka oggyewo ekibi ekiriwo, sooka oggyewo obuzibu obuliwo, sooka oggyewo embeera embi eriwo mu famire, eriwo mu kika kyammwe, eriwo mu mmwe abaana abazaale. Ye ttooyi. Togenze nabo mu lugendo balesse ne bagenda, gwe n'okyama mu ttooyi. Bw'otuuse mu ttooyi, ttooyi ogenza okutuuka mu ttooyi esoose ebaddeko kateni ng'eringa nga ekikutiya oba bulangiti z'edda. Kye ki? Okubeerako kateni bakugamba ekitundutundu, kubanga kateni yeebikka ebiri munda obutabiraba, abali munda obutabalaba, asitamye munda obutasobola mulaba bwereere bwe. Ekibulangiti ky'olabyeko ezo mbikko bakugamba kubikka ku ttooyi, bakugamba kubikka Kabaka, bakugamba kubikka Walumbe, bakugamba kubikka ku nnyanga za Walumbe. Okitegedde? Ttooyi ereme kuba kyangaala. Bikkateni ekiringa ekikutiya ky'edda oba bulangiti z'edda, eyo alo ekusongera nga bw'onosanga alo ku kipande nekugamba nti 1 kilomita okutuuka ku ssomero eryo oba ku ddwaliro eryo oba ku kampani eyo. Alo bwenjogera alo osobola okukitegeera, akabonero akasongayo. Kati kateni eno kye kibulangiti, ye alo oba gwe mweso gwe bakubidde nti ttooyi ebaako kateni, ttooyi ebaako ebibikkawo mu mulyango obutasobola kulaba kiri munda. Ttooyi bw'ogiyingiddemu tekusanyudde, n'ogenda ku ttooyi endala, n'ogenda ku z'emmanga, n'ofuuka nga azirambula. Ttooyi gy'obadde ogenza okuyingiramu evuddemu omusajja nga muddugavu, n'akwatagage naawe n'oyingira. Oyo ye musajja mukulu Kabaka afulumyemu, yakubanja. First nga temunaba kusamira kola mikolo gyonna oba gya lubaale oba kukuba ngoma oba kwaza lubaale biki kuyita mpewo kuziteekerateekera byazo. Bakugambye bali bwe babanga oba mu kika kyammwe eriyo abateekateeka ebintu ebyo eby'okugenda mu mpewo biki, sooka obeekutuleko, sooka obeesonyiwe, gw'otuddeko amaanyi agatakkiriza bali kugenda mu maaso na bye baliko. Sooka omale okuggyawo kino,
kubanga obuvunanyizibwa butudde ku ggwe, ebbanja litudde ku ggwe, kabaka atudde ku ggwe, kabaka abanja ggwe, obulongo bubanja ggwe, bannalongo babanja ggwe, lubaala abanja ggwe, gwe mukulu, gwe nankulu, gwe otuddeko obuyinza, gwe otuddeko amaanyi, gwe olina okukola ekiggula luggi. Bali bonna bali mabegawo naye tebamanyi, balina kugoberera ggwe, gwe oliko ebisumuluzo, gwe oliko obulamu bwabwe, gwe oliko lubaale, gwe oliko bye banoonya. Okitegedde? Sooka omale okugenda mu ttooyi, sooka omale okunoonya kabaka, sooka omale okubikka kabaka. Ye musajja omuddugavu afulumye mu ttooyi ng'oyingidde, n'agenda naawe n'oyingira. Bw'otuuse mu ttooyi ekusobedde. Ttooyi bw'ogituuseemu ebadde akatuntundu k'ositamyeko kabadde ng'ekituuti ky'abapasita kwe basabira n'ekusobera. Ekituuti kye ki? Bwe buyinza okutudde entebe y'obwakabaka. Ke kantu koolabye engeri y'akatuuti. Kyokka obuyinza n'entebe mu bwakabaka tebuteredde. Bw'oyagadde okupama ng'ositamye ku katuuti ako ogenza okusanga ng'ekituli ate kiringa ekyazibikirwa. N'oyagala okizibukule naye omutima ne gukugamba si ggwe wakizibikira. Okitegedde? Kireke era n'okireka. Akatuli okubeera nga kazibikira otegeeramu ki? Oyina kulwana okulabika nti egyali emirembe gyammwe, eryali essanyu lyammwe, egyali emikutu gyammwe egireeta ensimbi, obugagga mu kika, emirembe, ezzadde, abawala okufumbirwa, okwanjulwa, abalenzi okuwasa, amamotoka mu kika, ebibanja, amataka, byonna emikutu egyaleetanga ebintu ebyo gyaziba oba gyazibwa, gyazibikirwa olw'abo bajjajjammwe abataafaayo kutereeza nsonga zammwe. Kakati kye kituli ekyo oyagadde okweyamba oba okupama naye ng'ekituli kizibikire. Bw'okase n'oyagala oyongere okupama naye ng'ate bbi alabika agenda kaseminti ku bbali, sinakindi okugenda kaseminti ku bbali. Okitegedde? Lwaki weeyambira ku bbali? Lwaki bbi asobola okugenda ebbali ate nga katuli weekali? Kyokka katuli kaazibikirwa. Okulwanagana kuli awo. Toyeetuddemu bingi, toyeetegeeza bingi, toyeetegeeza ennyumba ya kabaka ey'ekyama, toyeetegeeza ekinnya ekibikkiddwako. Okubikkirwako waggulu siraabu oba enkoma waggulu kye kituntundu omuntu kyabikka ku nnyanga za Walumbe. Kyokka toyeejjira mu kitundu eky'obukambwe, wansi nsonda nnya, waggulu ebikkiddwako, waggulu nnyumba, ate eriko emiryango, ate eriko ne kateni. Kye kitundutundu mw'obikkira ku busungu n'ofunamu ekitundu eky'essanyu, ekitundu ekiweweevu, ekitundu ky'otabaganiramu ne kabaka. Wansi nsonda nnya, wansi eriyo mizi, wansi eriyo nvunyu, wansi eriyo nswera, wansi eriyo kizikiza. Kakati ebintu byonna nabwo bigattagatta, n'ojja osanga nga kuliko siraabu oba enkoma. Kati gwe ajja okupamamu ebiri munda tosobola biteebereza. Ajja okupamamu otuuka ositama busitami katuli naye munda eriyo ekizikiza, eriyo envunyu zibeera mu kizikiza mwe ziriira mwe zeeyagalira bwe bulamu bwazo, eriyo enswera zibuukira mu kizikiza mwe zeeyagalira bwe bulamu bwazo era zirya ku bbi. Okitegedde? Kakati envunyu ezo ze zitulya ffe abantu abalamu era bwe bulongo bwa kabaka obw'obulabe. Akati siraabu eno kye kituntundu omuntu kyabikkira ku nnyanga ya Walumbe n'ajjawo obusungu obuliwo. Obusungu obuliwo be bantu okufa mu kika nga tebeesiikidde kawande kubanga eri wansi nsonda nnya. Okitegedde? Kati siraabu eyo bw'emala okuteekebwa ku kinnya ekyo nejja ezimbibwako ennyumba waggulu, ennyumba waggulu n'ekomererwa n'eserekebwa, n'eteekebwako emiryango, n'eteekebwamu kateni. Kye kitundutundu ekiwedde omuntu wagendera okubikka kabaka n'ajjawo obusungu bwonna obuli mu kika. Awo n'alyoka adda ku kika n'atereeza empewo. Okitegedde? Kati bw'oyingidde mu ttooyi, omusajja oli ng'amaze okufuluma, nkugambye ye kabaka oyo omuddugavu, ly'ebbanja. Olina kusinziira ku musajja oyo n'omanya nti kabaka mmanja. Omusajja afulumye mu ttooyi y'ani? Omutegeerako ki? Ki ky'omutegeeramu? Oyo ye kabaka. Kakati akuttegage gubadde mweso, takunyeze naawe n'ogenda mu maaso n'okuyingira. Bw'ofulumye mu ttooyi wabweru osanzeewo abaana bwe bulongo obukubanjibwa. Okitegedde? Gwe mweso gwa kabaka. Kabaka singa ono omubikka ozzaako ki?
bw'onoomala omubikka olina kuddako kunoonya bulongo. Biri ebyokusamira bali baagenze, be bali abaagenze okumalawo obutakkaanya wakati wo n'ono gw'olwanaganye naye. Kye kituntundu ky'okusamira kiri kye nsoose okunnyonnyola. Ogenda okwaza lubaale, okitegedde okuggyawo obusungu obuli mu lubaale. Baliwa balese bagenda, okyali eno ku mweso gwa ttooyi. Kati bw'ofulumye mu ttooyi n'osanga obwana wabweru, obwana be balongo ba Kabaka abakubanjibwa. Nti bw'omala okubikka Kabaka zzaako abalongo. Ddala nkunnyonnyola ebintu bino nga mbikunnyonnyola mu Luganda mu ngeri y'emu ku bbiri, ddaala ku ddaala, mutendera ku mutendera, osobole okutegeera, kubanga gwe mukazi gwe olwawo okumanya. Okitegedde? Kati obwana bw'osanze wabweru gwe mutendera gw'olina okuzzaako singa obeera obisse Kabaka. Totawana na birala nti ate kkubira lubaale ngoma, ate genda wa musawo, ate kkola bino biki. Zaako kunoonya baana abalongo. Oli Nnaalongo, oli muka Kabaka, olina abaana ku mugongo, obanjibwa obba weekula. Okitegedde? Obanjibwa okuyonsa abaana, lubaali wamwe atudde ku bulongo. Kaakati bw'olabye abaana kumbe n'abaagenze okumalawo olutalo bakomyewo. Akati ogenza okulaba ndooza nga bakulembeddwamu ssenga. Ssenga akutte ebibajjo, mulimu n'ebitiititi biri mu ngalo, n'akubuza bino obimanyi? Kituufu nga tobimanyi. Ebitiititi ebyo n'obutundutundu bw'obuti n'ebibajjo by'obuti bitundutundu bya bulongo. Mulimu abalongo n'agalongo, abaana n'ebyana. Okitegedde? Obutundutundu bw'obuti be balongo, bwe bulongo bwa Kabaka, era be baana bano boolabye. Ebitundutundu by'ebibajjo by'emiti bye byana. Okitegedde? Bivudde ku muti oguyitibwa omuwaawa. Omuwaawa gwe muwawa gwe bakulanga otambuza muwawa. Omuwaawa muti gwa Kabaka Ndawula, mu muti ogw'obujiji, omuti ogw'amajjwa. Waliwo ekintu kye tuyita amaggwa n'amajjwa. Amaggwa ge maggwa agatali shaapu, amajjwa ge maggwa agali shaapu agalinga empiso, ge maggwa g'okumuwaawa. Omuwaawa muti gwa Ndawula. Omuwaawa muti omwozeemu ku kituntundu ekyakasaana, era bw'osusumbula ekikuta ky'omuwaawa kiwunyira ddala ng'akasaana, lwakuba kyo kiwunya nnyo. Omuwaawa muti gwa Ndawula. Okitegedde? Senga akubuuzizza nti obusundu obumanyi, enkyakya ozimanyi? Okitegedde? Gubadde mweso. Ensundo za Kabaka Ndawula, enkyakya za Kabaka Ndawula, ng'atambulidde wamu n'Omulangira Kawumpuli e Buyego, kkubo Sseruggula Miryango, Sserukeera. Okitegedde? Z'enkyakya. Enkyakya bulwadde obwalumanga abantu ne batuuka okukutukako ebigere ne bafuuka abagenge. Enkyakya ezo abalangira bo bayita babiri mu kituntundu ekyo eky'okubonereza ensi. Enkyakya mwavangamu obulwadde bwe bayita amaga. Amaga y'enkyakya eyakwatanga omuntu ekigere ne kyebajjula. Kituntundu kya Kabaka Ndawula, kituntundu kya Kawumpuli Omuyego, Sseruggula Miryango, Sserukeera, Kkubo. Okitegedde? Akati ensundo za Ndawula, buli lwolabanga omwana nga yeeyolekeddwako ekitundu kya Ndawula, yaba nannyini mpewo mu kiko omwo oba mu nnyumba omwo. Gwe nannyini mpewo, gw'otuddeko obuyinza, gw'otuddeko obwa Ndawula, kyokka olina okusamirira Ndawula. Kabaka mulamba, kyokka Ndawula oyo mu lubaale wammwe tayitibwa Ndawula, ayitibwa Ndahula. Awamu ne Nnaalongo omukulu, omusengesi w'ensonga mu maka ga Ndawula, ayitibwa Maama Nandahula. Era nga mu bbendobendo olyo otambulira ddala paka mu bwa Maama Nakayima. Nakayima Kabaka Ndawula mu lulyo lwammwe olw'Abachwezi. Ndawula bwe yakwata ekkubo okugenda okukyalira Abachwezi, bo tebaasobola kumuyita Ndawula, bayatulanga Ndahula. Abachwezi baamuwa omukyala, omukyala gwe baamuwa Nakayima. Abasinga nno beerogoza nti Nakayima muka Kaliisa. Nakayima ayita ne Kaliisa nga mwannyina, era yajja naye mu bufumbo. Kaliisa yajja okulaba mwannyina gy'agenda okufumbirwa, n'ajja naye ku mugugu. Kaliisa teyaddayo. Era amaka ga Nakayima, amaka ga Nakayima bagabeeramu ne Kaliisa. Okitegedde? Era amaka ga Nakayima gabeera maka ga Ndawula butereevu, ayitibwa Ndahula ne Maama Nandahula. Mu kituntundu ekyo omutambuza n'otuukira ddala mu bwa Maama Nakayima. Nakayima ye mukyala wa Ndawula. Nakayima amaka mwatudde ga Ndawula. Okitegedde? Ate ennyumba ya Ndawula yennyini mutudde mu Maama Nandahula
nga senga omusengesi w'ensonga mu maka ga Ndawula. Okitegedde, Ndawula yenna nnyini balongo. Ndawula yakola obwa Ssewamala singa oba omusamidde, yakuteera obulongo, yakuteera amayembe, yakuteera buli kimu, era ye Ssewamala ow'oku ntikko. Kyokka tosobola mumusamirira mu kiseera kino olw'omusajja oli gw'olabye afuluma mu ttooyi. Omusajja gw'olabye afuluma mu ttooyi essaawa eno otambulira mu kizikiza, olina omumutegeera n'ajjawo ekizikiza n'odda mu kitangala n'osamirira Ndawula. Era bw'osamirira Ndawula Kabaka Mukasa mulibeera butoola, kubanga lubaale wammwe Musese. Okitegedde, bajjajja mmwe baatuulako essese, bajjajja mmwe bagoberako essese ku mazzi, era baamazzi, era basese. Okitegedde, akati ensundo zino obwo buyinza bw'otuddemu, kyokka tojja kusamirira lubaale Ndawula okuggyako ng'otegedde ebifa ku musajja ono gw'olabye afuluma mu ttooyi. Naye ndowooza nkugambye bingi, kansubire nti otegedde bulungi, kubanga bwe nakugambye bingi ate ojja kunzika nga totegedde, kubanga ebya lubaale byetaaga ku muntu kumubuulira kitono. Bw'omubuulira ebingi omutwe guno gutabuka ne gujjamu bingi, n'agattiriza ekivaamu n'atategeerera ddala. Kale n'ebigambo ebyo bye nkugambye kansubire nti obikutte bulungi, era nkusaba obiggyemu omulamwa, era ate otuukirize ensonga. Tuukiriza ensonga osobole okuggyawo obutakkaanya obuli wakati wo ne jjajjaawo. Jjajjaawo muzimu ogwakulonda, olwaleero waliwo empalana wakati wo naye, era obudde bwonna osobola okufuna ebizibu mu bulamu bwo, gamba ng'endwadde, gamba ng'okufiirizibwa, mu ebyo by'okozeewo, mu ebyo by'okolerera, mu ebyo by'otuyanira. Obeera ku mirimu n'okola ku makya ne kawungeezi n'ekiro, totuula toweera, kyokka ojja kunzika nga tofunyeemu ng'okoleredde bwereere. Olw'oluyombo luno oluliwo, ono gw'olwanaganye naye oyo jjajjaawo akubanja. Kyokka obutakkaanya obwo bwe munaatuula ne mwekunga nga famire nti mugende musamire, tewali kye mujja kujjayo wadde amakulu n'agamu, wabula bakugambye eby'okusamira sooka obireke. Bwe wabeerawo ababikola mu kyalo baleke bagende mu maaso, bali kusanga kye kituntundu kye bakusangiddemu ng'ofuluma mu ttooyi. Ye lwaki ntawaana n'ono bankati mukazi ono ne bwe yabanga ku ssomero ng'alwawo okutegeera baamalanga mukuba nnyo. Kale nno kiraasi bwe yagituulangamu yalwangawo okupiikinga, kati era binayinza okuba tabitegedde. Kale wadde tobitegedde, nze kasita nkubuulidde gwange ngutuukiriza, ffe tuli batume, tuli okusomesa nsi. Okitegedde, mu bwannakyewa asiimye n'atuwa, ne tulya ne tunywa amata ne tulya akanyama, ng'oli asiimye busiimi. Okitegedde, naye ng'ensonga zino zonna tuzibatuusako mu bwannakyewa. Ategeera amangu ategeera, asalawo okwenoonya ne yeenoonya, asalawo okugaana n'agaana. Malala gabafuukira amalala temusalawo, temwagala kutuukiriza nsonga. Okitegedde, kale nno ffe tuba tumaze okutuukiriza. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.